Ate mwatu esawa zino obudde bweyongedde okudda ku bunnaabwo ate ye omukulu jeno Yoweri Tibwabura Museveni si wa kuzikiza oluvannyuma olw'omuntu we amanyiddwa nga majambebe okulangirira nti agenda kutayo bana ate kyaddaaki enkya ya leero poliisi mwatu etutte omukyala oba muyite jeno wa Bobiwine omukyala oyo Saudah madada emututte emisinde nga bawerenkereza emmotoka ye ebyasi nga bagikuba Amasasi era nga kigambibwa nti omukyalo ono agezezzaako okwerwanako ng'adduka emisinde ng'adduka ekibambulira naye ng'abasajja Amasasi bagayuwa bugigi era essaawa zino emmotoka yo tesobodde kubanga esigalawo naye ekyo ekinojo omukyalo ono asobodde okubanga awona Amasasi gano naye ate bamukutte era mu kumukwata omukyalo ono abadde aluzinze kigambibwa okuba nti abamu ku baripota ababadde ku sini bagamba nti waliwo n'abantu batomedde ng'agezaako okudduka poliisi tetumanyi nsonga lwaki omukyalo ono babadde bamugoba naye nga tulinze tulabe ekinaba kivudde sayidi eyo naye nga poliisi emmotoka yonna bagiyiridde Amasasi ne bwebuuza ki ekigenda maaso mu nga eriya Uganda ate mwatu omuntu ng'ono lwaki muba mumukuba Amasasi ate lwaki temuga kuba emipiira oba lwaki temumweki bannange ebintu bingi nnyo naye engeri gye kiri nti bano bannoopu ate mwatu oyinza okwebuuza nti abasajja bagezaako okumalawo ekibiina bagezaako okumalawo buli mpagi ya Bobiwine naye ffe tulinze tulabe ate mwatu ebyabivudde sayidi eyo naye nga embeera sinungi ey'omukyala Saudah madada embeera yo sinungi ey'omukyala ono katwerolemu katono video gilikinge esobole kubanga eyongezebwayo YouTube tugenda kuba tukuwa updates endala wanako PROJOURN media.